Wanugwango bifuna njatu kiliziganye marato kubanga kufurumia kukusema zinga owa Afrika. Atumaro genda kemitara Zelensky akaba Echama zima nebu obeira gwetolema kubanga boti osasiro omuntu omu. Tosubula kubanga okabe enchane guro kumachano okeda kukaba lwa kumanti wako kubye chiro. Na ule guru na unge rango ukaba kubanga bakubye misana. Abasajja barasha bazemo kuyise gali munda mugwange limanyeddwanga eria ya Ukraine. Gwanga limanyeddwanga lya Ukraine butose lwa guru mukwano gwange lunako lwa Tuesday nga Zelensky abimutabuseko nga mawulire gafuna okuva mu kitundu ekyekuruski munda murasha giyalumba asige mawulire agali yawo nti gamuwomera okuwulira abadde akyali ku lwekuruski ate nga ekiri ku butaka munda mugwanga mundya ddala erya Ukraine. Abasajja barasha nga n'omusano gw'olunaku olwaleero batanudde okubanga bamucekinga muko okucekinga kuno sigamba nti nno kawenjule kati nalabe ki ekiri munda omusajja akucekinga cekingamu ng'akusindikira zibaita Iskander eyebeera misolo kabikabi ekuba terina love terina mukwano omuntu oba kuba ekyo n'atakuba Iskandari kati lino ettima omusajja omurasha lyayongedde okubanga yulisa yeriviriddeko Zelensky okuddamu okubanga bwati awanjagira amawanga g'abazungu lwaki ndiyise ettima kubanga omuntu leero n'akaba Iskandari abugenda ate okutuuka obwemisana ate n'akaba Kinzal hypersonic missile aba akyali awo ngambye nti aba akyali awo omusajja n'alyoka akwata ebiteretebwe birala n'agamba glide bombs where are you basi tuza kugwanga lya Ukraine kale nno kankutegeeze mukwano gwange gwa tugoberere kitundu bakiyita Poltava amawulire agalipootingi bw'okuva e Poltava gano bakiyise a terrible day for Poltava amawulire genfuna okuvaako mu Ukraine omusajja Zelensky atugamba bannansi b'eggwanga lino bali ana mu omu mukadde kano mukwano gwange abanyiga ebiwundu ate ebyannamaddala kino nga kivudde ku nnumba ezibadde ez'omutawaana ziri ze bayita kangalas omusajja Putin azatuuse okubanga bw'ati atuwako oda n'agamba nti mulumbe nkubuuliddeko nti ekurusika emiwunyo ate bw'oyingira munda mu Ukraine iyo tabu njereere ogenda okutuuka mu bitundu gamba nga Kalikivu nga mitawaana myereere naye katusookere e Poltava. Abasajja batugamba mukwano gwange okuva ku side wano e Poltava ndaba regional governor gobaita Philip Pronini ona tuso kubanga bwati asasira family zonna abafiriddwa akababu lunaku olwaleero saako n'abo abafunye bannaabwe nga basigadde mukwano gwe ku bisago ebyannamaddala kino nno nga kigoberedde obulumbaganyi abasajja bakulu bwe bakuzaaba eggwanga erya Russia era kyebavudde olunaku nno balukazaako a terrible day for Poltava olunaku olwakasandali olunaku olw'obuyinike olunaku olw'amaziga bannanga olunaku olw'ebiwoobe Poltava ateekeddwa mukwano gwange ku kigezo ekyamaanyi ddala so kati wano njagala nkutegeeze nti musajja mukulu amanyiddwa nga Pronini ye regional governor atuuse n'okubanga bwati awanjaga n'agamba abantu mwenna aba bulijjo nga mu China yonna gye muli abali e Kievu abali e Zapolizia mutuyambe mututonere ku musaayi kati baagala bantu ba donatinga blood where possible mutuyambe abali na kibayita police blood mulete blood abantu musaayi guba gwamu embeera gye bali mutewomesa nakabululu abasawo bagezaako ekisoboka kyonna wansi w'enjuma naye nga bagamba kimu nti abamu ekyamazima beetaaga okubanga bateekebwamu omusaayi naye nga teguliiwo ogwo gubaddewo gwasobodde okubanga gusavinga abatondo ne guggwawo kati twagalamu bashaba m aba Huseini Kadu avajja ovudde yonna pulizi leeta bulaadi tumukutooleko atusobole okubanga olwakiri tumuwa bano bakyali baffe abali mu mbeera efaanana okubanga tewoomesa nakabulu wantuli mu ggwanga lya Ukraine teweerabira bino nno bigenda okubanga bijjawo nga wakayita olunaku lumu lwokka nga musajja mukulu amanyiddwa nga Vladimir Putin ye mukulembeze wa Russia era neetaaga okutegeeza olwajju yagenze mu ggwanga lya Mongolia ne bagamba Mongolia mukwate omusajja Mongolia bagamba kitirani wacha baagaanye kati Putin ono gw'abadde baagala asobole okubanga bw'ati akwatibwa yatuuse okubanga mukwano gwange gw'atugoberera alayira n'agamba kyeŋŋenda okubanga nkola omuntu eyalumba ku lusiki buli omu tumaze okubanga lwakiri tumukulako atumu dokumentingako lwakire abo ababadde balowooza nti ebitundu ebyobuvanjuba obwa Ukraine atusobola okubitredinga nate mbu tukole transaction Ukraine tuve mu bitundu byayo naye eryokeve mu byaffe ebyokuruseke abasuubiza eri ŋŋenda kubakuba ŋŋenda bakuba naye ate ekiri eno ŋŋenda kubanga mbateekako kye bayita omutima
mugenda kuulira kye bayita rulunganji batuuzizzaako mujja tuuka okubanga muyita bajjajjammwe abaawerekera ekalana eyo embeera ekyali munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine naye ate neetaaga okutegeeza ggwe mukwano gwange alinange wano sofonna akakutegeeza ekitundu kye bayita Poltava omusajja omurasha ekyatuuse okubanga bw'ati alumbye era wano bandaga nga abantu basatu bafu anamu omu balumiziddwa naye bano anamu omu ate balumiziddwa mu kitundu ekye Poltava kyokka nno n'ebitundu ebirala akimanye nti omurasha alumbye Poltava alumbye bitundu bya Odessa alumbye Kalikivu ekitundu ekimanyiddwa nga Sumai nebyo nnaka nfutegeeze mukwano gwange nti missiles ez'omugagga yonna esobodde okubanga lwakiri mwezi tono zitabaalayo jjo okutuuka okubanga akugamba nti ebifo ebikubiddwa e Poltava bibadde bijjuddemu mukwano gwange nga biri mu training centers ate zibadde zitendekebwamu abasajja bakabikabi kati wano ne bakunnyonnyola nti rashi okutuuka okubanga ebakubba esobodde okubanga ekozesa emizinga giri gy'otegedde gikabikabi gi Iskandari katulabe katono nnyo ku kye bayita Iskandari eyo bomu eba missile abasajja b'eggwanga lya Rasha baagikola naye nga mu kugikola emirimu gyayo emikulu ekuba ekifo ekirimu concentration y'amagye eyo baagikola nga esobolera ddala omulimu gwagyo kukuba bases z'amagye esobolera ddala okubanga bweti ekugamba ekozesebwa okulumba ekifo kyonna ekifaanana okubanga kwegamba kisaliddwako nti kino kirimu defensive line oba kugamba defensive babeera batonzewo bannamagye nti bw'oba onasesebbula ekintu ekirina installations ezeekuusa ku byokwerinda by'omulabe olina kubanga olowooza ku missile eno gy'otegedde Iskandari ekola omulimu ogulwaki anti bomu emuwet oba missile ya Iskandari emuwet nkugereze ntya mwana wange katugereze ku kibuga fena kye tumanya ekye Kampala nti bweba esuuliddwa for example mu masekkati go constitutional sequoia tugeza bugeza mukama katonda akikuumire wala bwe tukwata Iskandari ballistic missile ne tugisuula mu masekkati ga constitutional sequoia eda twagiyitanga city sequoia abbomu eyo tegenda kubanga emenyaamenya na kukosa aba abatudde mu kibangirizi kya constitutional sequoia bwekuba wakati wa constitutional sequoia CPS egenda kumogoka mogoka egwe ebizimbe ebiri awo ndaba wani mabirizi mbakiteba kyekyo kigenda kugwa ekizimbe kyaffe ekyo ekyamapeera tekisigala wano wano ekizimbe ekyawaali kureni banka tekisigala naye nga bomu emu nga just egudde wali constitutional sequoia geemaanyi ge baagitonderako nti bwemala okugwa bweti abasajja baagikolanga eyagaagala etuuka okuyagaagala nti zino fragments ezigenda okugivaako ebipapajjo ebigenda okugivaako byo byennyini ate bibeera bomu kale bibeera bomu ekyo ekipapajjo ekigenda okuva ku Iskandari kifuuka nakyo ate bomu era wonna we kiba kigudde omanyi kye bayita obumansuka mansuka kati kangende mu basajja bange ba fabricators muli mutya ba welder abasajja abookya ebyuma naddala abeewange wali eri ebwayise mwebala emirimu kati nga bwola bwe tooki ebyuma n'okwata tooki yaffe eyo sigamba tooki eya light kiri ekyo kyetuteeka kugamba nga tooki enzigi egyo tugiyita tooki yetuyambako okwokya kati obwo bwola bwomumansukamansuka obwo bumansukamansuka obwo buli kamu ate kafuuka bomu ku lwako kati ky'ova olaba nti Russia egikozesa ng'ekifo kyegenda okukuba nga kigazi kyetwagambye bwe kiba nga kirimu amagye nti gakuŋŋaaniddeawo waliwo concentration y'amagye waliwo military installations ez'enjawulo communication systems n'okozesa bomu emu n'esobola okusesebbula ebintu ebiwerako olina kubanga okwata Iskandari ballistic missile system yezo kati batugamba nti Russia ezo ekutte bbiri zeesobodde okubanga zikola omulimu gwe batugamba there was so little time between the air raid sirens and the missiles arrival that people were hurt on their way to bomb shelters kawulira akagambaako okategeere bulungi otegeere kye bayita olutalo nti osabiranga nnyo abantu abawangalira mu ntalo babeera mu buyinike babeera mu mbeera nga nzibu nnyo kino njagala okijjemu lessoni nga nannyini waakagikugamba omusajja bw'akugamba nti mu kulumba wano there was a little time between the air raid siren and the missile arrival nti missile bwebanga ekyali walijja wano obudde bwenasula ne butandika okutulabula waliwo ekijja waliwo ekijja mwekweke waliwo ekijja bubeera budde
obudde obwo bwe butubagulizaako nti waliwo ekijja kubanga bamala okubanga ba detectives nti waliwo missiles eziyingidde eggwanga obudde buvuga ne bubalabula naye eno gye bayita mukwano gwange ballistic missile system nzibu mu buzibu bwayo abasajja bakugamba edduka okudduka kwayo kwe kugifuula mukwano gwange enzibu ennyo Iskandali gy'owulira kyensonga lwaki nti ezo National Air Defense System zebawa Zelensky tezisobola kugikwata tegisobola edduka anti supid eri hypersonic twagamba hypersonic supid yeye tuko kubanga ekubisa mu supidi y'eddoboozi emirundi fulan kadha wa kadha imamu chena gati kadha wa kadha Ethan katika tutekemo luarabu kana gwera mweyo mkio msaje wakosa Iskandari bamu kaka funti mudachika biri ebe mazo kuyita neku air defense team zezandi kurabude katisige ndo kuna suru wako chukuba activated ntikazi tuyambe zukube missiles ngazama zedo kutuka mkambwe nkubuli denkuba jezikuba neyo kulaga stupidi kwa zidukira chiba kugambie there was so little time between the air raid siren and the missiles buli jobu debuvuga ne waita kumpye dachikanga kumina mukaga na yenga bomu tezina tuuka kubanga boba maruku zidetectinga nga zichi aliku boda ziyingide wanone batu baguliza akunti zija dashika kumina mukaga nizioka bomu zigwa na yeka tieno baku gamba ogote debuba debutono mubufunze mubutandise obudde okuvuga abantu ne badduka ababadde badduka abamu kibakwatidde mu kubu nga tebannatuuka na mu bombu shelters